Mutwe! Eddy Mutwe Akiguddeko, Amazzi, and I have a look back today. Happy birthday, Eddy Mutwe. Yes, happy birthday, Eddy Mutwe. Eddy Mutwe to Musa won to get at Mujira Amazzi. Hashtag it. Happy birthday, Eddy Mutwe! Gana amazzi ge bayiridde Eddy Mutwe tegabangawo. Gana amazzi ge bayiridde Eddy Mutwe tegabangawo. Gana amazzi ge bayiridde Eddy Mutwe. Eh!